Banji balaba omukulu Bobi Wine ngayolekera amawanga gana agabazungu ne balowooza nti aba mulwali olowooza ate European Union mwatu eri emabegako tujjukira omukulu Bobi Wine yaliyoko era n'awane speech nayogerako n'abantu ab'enjawulo mu kakiiko ako ate mwatu essaawa zino mwatu ke kasimbidde Jeno Yoweri Tibwabura Museveni ekuli okubaako ate engeri gy'atandikamu okusima amafuta mugwange lya Uganda babagambye Uganda ejire erindako okusima amafuta tuina bye tuchekanya oluvanyuma lokuba nti banji bazze ba reportinga violations obo kutyobola eddembe lyobuntu mweyensi mbaniriza ku mukutu ogwa PROJOURN media atemwa tugwe twewayo okubanga tukuwa buli vanyuma lwa sawemo tuba tukuterayo updates eya mawulire era nga chenkusaba gwe omupya subscribinga onyigena kade ate mwatu oleme kusubwa mawulire gona gabulijo video sokanga na ojilikinga ate nentumida kubantu bafe abali Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi ne saidi za wali South Africa, Turkey, YouTube agalanyo mwebali kubako ejo jemotu sako engalo nsonga ya Jeno Yoweri Tibwabura Museveni nobusungu ira ate obumwe yongede oluvanyuma lwa European Parliament okuyimiriza toto oba abakulu abatwala chebaita ebintu ebyamafuta omuli Total Uganda gye signinga nayo contract okutandika osima pipeline eva mu gwanga lino ngetwala amafuta okuyita mu Tanzania ngeyolekera side zeyo mu bazungu mumbereyo ate tujukira omukulu Bobi Wine nga sinkanye abakulu bano aba European Union abantu omuli bajjaja ichuli abasajja banji bavayo ne bogerera Bobi Wine ne bagamba akanya kwe kubya bufananyi na ye taina point jakola side ze yombazungu kumbe ono kibanda ye yajja amazeko kubanga mwana oyinza okubanga atomanyi kikyabala na yate omukulu oyo aina bingi byaba planninga oyo Bobi Wine era mu mbeera eyo yatulanga ne bano abasajja omwali ba Nikolai Stefanuta abasajja abateesa wali mu European Parliament n'abakungu ab'enjawulo era ne bamuwa platform n'ayogerako ne gyebali era n'atuuka n'afuna ne one on one conversation n'abakulu abo era mu byonna ye yagamba buli lwafuna omukisa ogulabisa gavumenti mwatu ate aba ino chikole era mu mbeera eyo byebino ebimu results zolaba nti ate singa teyayita yoko ate mwatu osanga Jeno Museveni ali musanyu sawa zino okubanga agenda tandika okusima amafuta naye sawa zino ate bamusimbidde ekuli tetumanyi naye ate omukulu Bobi Wine esawa zino ali Ukraine ate kinave Ukraine ojja kiwulira mu mbeera eyo fe twabagamba naddala abantu abali abewayo kubanga batunulira omukulu ono nga omukulembeze waabwe tegeza abantu b'ekibiina ekya NUP nti omukulu ono batono nnyo abayinza mutegeera naye ye muntu oba ye muvubuka aina ebintu engeri gy'abibalamu ng'ate mwatu oyinza okwewuunya ani amubalira ebintu bino ate nga naawe tosobola mutegeera olw'ensonga nti buli kintu kya planninga kirina engeri ate gye kikwatayo nammwe ne mwewuunya wakati teri yali asuubira nsonga zino kulinnyibwamu tujjukira ne Jeno Museveni yagendako wali Tanzania n'asinkana omukyala oyo Samia Suluhu ne bateesa bulungi nnyo ensonga z'amafuta nga zirina kugwa bugwi toto nayo nejja ne basaininga contract bagenda gatandikako naye ate mwatu essaawa zino bamusimbidde kuli aba European Union ate aba bazungu kasita bakweyimbamu mwatu oyinza obutabako toyinza kwekolera mpozzi ng'okikozesezza mpaka ate nabo mubamanyi mu mpaka be basinga so mu mbeera eyo byebyebimu essaawa zino Tibwabura yagambye toto bwe basazeewo okwegatta ku bazungu okugaana osima amafuta ago ja kumuulira olw'ensonga nti ya signinga contract kati ya baino compensatinga Uganda omusimbi gwayo ogwo gwa signing gwe ba signingisa yo contract iyo Tibwabura atera afuna abalala abayinzo chekolerako budde bo buze kubuna abona e likinga commentinga mwatwera wa subscribinge wanoku PROJOURN media.